Ate mwetubuliru cha ye jeno yowe ditibabura Museveni ne regime bagezako okubanga banonya bulingeri esula omukulu Bobiwine n'okumono nera erinya eri abantu munsi yonna era kyaddaaki bino byonna baze babikola naye ate omukulu gwe babikolerako ate naye bamusanga amaaso ge galaba ate kyaddaaki bavuddeyo ne batandika okola ebifaananyi ebigategate nga bakwe sa program ya Photoshop ogezako okulabisa Bobiwine tiyo mukubasajja abomutawana omwerere mukubanga ate basponsoringa ekikolwa ate mwatu ekibi ebichokulia ebisiyaga munsi yonna. Bobiwine yavuddeyo ate nanyonyola ensina gamba ati bana basajja buli plani lweziba gwako ate ezogezako okulemesa byetuzze tubalabisa na damu international community olumatu nga batandika ku resorting nga kukola ebintu ebitakwatagana na gamanti bavudde ne batandika okufekinga ebifananyi ate mwatu ne babisharinga worldly ensi yonna esobola okubanga ebiraba nenga ebifananyi byonna biri very fake tebiri yo nga bagezaako teekawo embeera nti ye omukulu Bobiwine y'omu kubasupportinga ebisiyaga ebyo na gamanti baleeta etteeka lya Computer Misuse Act na gamba na ye mu mbeera y'etteeka eryo bo webalikozesa na dala kufe abo opposition teri abakuba ku mukono naye ate abaana we bavayo ne batandika balabisa noba criticizinga olonga abasindikira drone zibawamba bolirucha era nga abasinga essaawa zino bali Kitalya ne Nalufenya olwa drone zize zibawamba nga bogera ensonga ate mwatu ezikwatagana kutibuhabura ate ne regime ye nagamba byonna kitufu babikole naye teri gwe bagenda kusirisa gwe bakuzikiza ate olw'ensonga nti ensi abantu amaaso magule buli kimu bakiraba ate bakitegeera. PROJOURN media ate nanyonyola nagamba nti bakoleko ebirala ate bagezeeko okubanga babeera creative mu bye bakola nga tebeera bisanga bo naye tebagenda kulemesa nopu cause eyo jeriko likinga commentinga era subscribing.